Nenze nyo subu unarigu wafe. Abagenyi bafaburu alero. Kusaweno kumwe bagenyi bakuru. Njagala okubeba zokuja. Abakulembeze b'ekitundu kino. Nyabo idi. Joel Ssenyonyi Foundation. Sebo mayor w'ekitundu. Nawe sebo narebo Ssenyonyi. Na mwena abali wano. Ndeto okulamusa okuva ewa mwami Kyagulanyi Ssentamu. Ngabwe baba gambi amanya agange yenze Barbie Kyagulanyi Itungo. Abasinga abamanyi nga babi. Ndi mama muzadde w'abaana bana era ndi muzadde w'eggwanga. Ndi musanyufu nnyo okubeera wano okusinga ennyo lwaki okubeera mu kifo ekirina ekigenda mu maaso nga kyakuyamba ku bantu. Mmaze emyaka 10 nga nkulembera ekitongole kye bayita Caring Hearts Uganda kye natandikawo okusobola okuleeta enkyukakyuka mu bulamu bw'abantu mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga lino. Naddala mu bulamu bwa bamaama era nga Honorable Ssenyonyi bw'atugambye. Bwe ntuuse mu kitundu kino ne ndaba bamaama abali wano. Ne ndaba abaana abali wano. Ne ndaba abawala abato abali wano ng'abasinga muli bajjanjabi. Ne ndabira ddala obwa maama obuli mu ggwanga lyaffe. Mwebale kufaayo eri abantu bammwe. Mwebale kubasitula kubajja mu mayumba na kubaleeta wano okusobola kufuna bujjanjabi. Mwebale kwefiiriza lunaku omulala agamba kangende mu katale nkoleyo 15,000 ndaba n'embeera mbi akasente tewali. Naye mwebale kwefiiriza ne muleeta abantu baffe wano bafune obujjanjabi. Tukibeebaliza. Njagala kwebaza ennyo ennyo Joel Ssenyonyi Foundation olw'okubalowoozaako. Olwaleero ye programu esoose era tebalina kye baali bakozeeko kinene nnyo nga kino. Mwaba wano mwesiimye nnyo okuba nga mwe bebasookeddeko. Ffenna tukimanyi nti omulimu gwa mmemba wa paliyamenti gwa kugenda kuteeseza ggwanga lyonna. Wadde mmwe ababa bamulonze nga mugenze mu kabokisi ne mulonda ne mugamba nti y'ono gwe twagala abeere MP waffe ow'ekitundu kyaffe kino ekye Nakawa. Naye bw'atuuka eri ateeseza ggwanga lyonna. Mulimu gwe gwa kubaga mateeka na kuteeseza ggwanga lyonna. Ebife Nakawa bimukwatako, ebife Kitugumu bimukwatako, ebife Ekuumi bimukwatako, ejjinja gende kabaale byonna bikola ki? Kubaleetera bujjanjabi wano si gwe mulimu gwe. Kukola makubo si mulimu gwa MP. Okugogola enzizi si mulimu gwa MP. MP omulimu gwe gwa kubateeseza. Kati bw'ofuna MP eyeefiiriza ssente empitirivu obungi. N'abateerawo ekintu nga kino. Mwina family planning, mwina malaria, babakebera embuto, cervical cancer. HIV, AIDS, mental health. Dwaliro lyonna liri wano. Mumanyi omusingi okutotomoka wano. So bwe mufuna MP n'avaayo n'abakolera ekintu nga kino musaanye okumwebaza n'okumusabira essaala eri Katonda ayongere okumuwa ebingi era asobole okubaddiza. Tweyanziza nnyo twebaza gurupu yonna etegese. Nze mmanyi bye muyitamu kubanga mbitegekedde emyaka 10. Enkuba yali tonye n'ebyonoona. Mmwe mutambudde mu bantu eriyo n'abayitamu nga muvuddemu ne babagamba eyo temugenda. Naye musobodde okukikola ne mukituukiriza mwebale. Nga nsembayo njagala kusaba mwabazze olwaleero okusinga bamaama abato. Bwe muddeeka mukubirize bannammwe bajjumbire enkola ya family planning
musaala abaana be musobola okulabirira. Ekisooka tukimanyi nti ennaku zino nsangi zino abakazi fe tuyimirizaawo famire zaffe. Gwakeera nonoonya akalimu kasente k'ofisizza n'olabirira abaana bo n'obambaza n'obajjanjaba n'obatwala ku ssomero. Abasajja beesuulirayo gwannaggamba tebaagala kumanya. Bamaama mujjumbire enkola ya family planning kubanga abaana bano babbeeyi okuliisa ennaku zino. Bana emmere ya bbeeyi, akawunga kannya bitaano, bijanjaalo kiro ya 3.5, omuti gwa sabbuuni guli ku mutwalo. Kati gw'ozaala kwene embeera gye batugambye nti tebalina solution yaayo yeyongera kwonooneka. Abaana mugenda bbaliisa ki? Muzaale abaana be mukola ki? Ate muzaale nga mutuusiza ekiseera ky'okuzaala mukwate ku bawala abamu abato, mubagambe bagira beekuumakuumako kubanga bwe bazaala nga bato baba tebamanyi kyakukola. Munsonyi w'okwogera ebingi bwe ntuuka mu kiseera bwe kiti nenfuna ku bamaama sisobola kuvaawo nga siisizaawo obubaka ng'obwo. Tubeebaza byonna bye mukola officially. Tubeebaza akalulu kaffe ka 2021. Mwalonda mu bungi, ne mulonda bano wadde wali tetwatuuka, kubanga ekyatuukayo ffenna tukimanyi, naye nga tulina abatukiikirira abawerako. Mwebalire ddala. Mbalekera Katonda omulungi abasobozese, abalwadde abasuuse bulungi, nammwe abaddayo ewammwe mudde emirembe. Nziza nnyo First Lady agenda ku officially asobe David.